Ndabe kumide kusoti TV tusansu kubanga tuba sinkanye usawa zino. Na mazima goga linti akade wekatu ukabwe kati ebera anivyo de experience. Program eyo mtu wabuli joje tutambuze guanga Uganda liona. Nga tugenda maso na kuwa tusako embera bana Uganda ajibayitamu amo bitundu bye guanga ebyenja uro. Robert Mutebi na njini field gemanya agange nga wengutegeze zebera anivyo de experience. Uganda liona tujitambula singa wabira embera elina echo kuhiga chogendo okuyiga mu abantu abagala okubanga bayambibwa n'embera gwe gw'owuliranga gy'oba oyagala okulaba oba embera ebegudde mu kitundu ffe tugenda yo ne tubanga tujikutuusaako ate nga tubeera butereevu akugwe agenda maaso n'okutulaba olunaku olwaleero emboozi gye mbaleetedde tekoma kubeera mu byakuyiga naye ate erimu embeera oba oliawo bannayuganda gye balina okutuula ate beefumiitirize wamu n'okwekuba mu kifuba. Omukyala gwe ndeese byayitamu si byangu ku myaka gy'alina n'embeera mwali oyinza okugamba nti oba tawavaayo oba oliawo abakulu mu kitongole kye tugenda okwogerako wano kubanga bateekawo bayiwawo omubiri okumuyamba tetumanya biki biyinza kuddirira byayitamu si byangu yakolera ekitongole ekimu ekya kanisa wano mu Uganda enkulu ennamirembe emyaka 18 naye yavaya yanjalangalo ekyo kyandibadde awo kale katugambe naye ekisinga obaoliawo okuluma akwe kubanga bamugoba ku mulimu nga bagamba nti afunye obulwadde obwa siriimu nekimugobya ku mulimu nga ne ssente ze tebazimuwadde asimanyi oba kyafuuka musango wano mu Uganda nti omuntu bw'alwala omusalira omusango awo simanye nebyo natujja kubanga ate tubinonyerezaako wamu n'okulabika nti omukyalo ono afuna okuyambibwa tusimbudde ate ebiseera ebisinga bwe tusimbula tuwaba tutangira bwabanga kituufu yakola emyaka 18 ne bamugoba olw'okufuna obulwadde nga n'okusasula tasasuddwe tujja kulaba ekinaddako n'abakulu baalumiriza naye nga for now nga tunagenda kasozi na mirembe kasoke atuwe emboozi ye mu bujjuvu nga byo byali bwyina abanga ewanvuye wanvuyeemu tunadda n'ebitundu ebirala naye yonna okuviira ddala ku ntandikwa yaayo paka ku nkomerero tujja kubanga tugibatuusaako abali eyo abakozesa abantu naffe bye bakozesa tugende mu maaso n'okubaako kye tuyiga mu mboozi eno maama tusanse okusinkana akusooti TV kwe tulisooka obuuze kuba tulaba oluvannyuma emboozi tujja gitandikira ddala ku ntono butya bwe wayingira ekitongole ekyo okoleddeyo bbanga ki n'ebikira ku ebyo. Nsanyuse nnyo okubeera nammwe abasoloti TV. Erinnya lyange nze Nakibuuka Mmire nga ntudde wano Erungujja. Nakolera Sanyu Babies Home emyaka 18. Natandika okukola mu 1999. Era ebbaluwa ey'okusaba omulimu nasigazaako kopi nayo yiina ebbaluwa njirina. Bwe ntandika okukola mu 1990 91 gwe mwaka gwe nina okubala nti mulamba saagufunako liivu 92 saagifunako liivu natandika okufuna liivu mu 93 era mu 93 mwe bampeera ne kaadi eno sokolendeko tujja bikwata mpolampola tujja bikwata mpolampola kuba sipiidi kudduka abantu bayinza obutakumanya bulungi sokope ku bbaluwa eyo ebbaluwa tujja gibalaga abantu naye kansooke njibasomereko A care of Mr. J. Mukuye, a P.O. Box 417 Kampala, abiri mu mukago gwe 11 1999. The Warden, Sanyu Babies Home, a dear madam, a reference, okusaba omulimu gw'okulabirira abaana. Anyabo, kantwala akakisa kano, okusaba omulimu gw'okulabirira abaana, mu Sanyu Babies Home. Ndi muwala wa myaka 21 siri mufumbo mbadde nkola mu kyakuwa tailoring industry awo mu Kayuwa village mu byokusoma nakoma mu kibiina eky'omusanvu oluvannyuma nagenda n'ensoma okutunga ekyalaani mukyala Lutwama ne mukyala Sekatawa ab'oku Kayuwa village basobola okumpaako obujulizi nze owuwo nateekako siginikya Mmire Nakibuuka 1999 lwe wasabira omulimu ng'okyali mbooko okyali kawala kato
Nali nchali mwalera, nali nchali mwana muto. Miaka abiri mugumu. Osabye omulimu. Nsewe. Ogenze yo guwa jetwalira ebbaluwa. Ebbaluwa nze najetwalira yo. Era nengenda omukulu ne mulaba. Omukulu gwe nasangayo bali bamuyita Joyce Lulindya. Nkyala Joyce Lulindya nampa omulimu. Naye nasobola. Bagumperawo. Naye nangamba nkomewo enkeera. Mbeere nga nzija. Omwezi ogw'ekkumi n'ogumu n'ogw'ekkumi n'ebiri nga bwe ndaba embeera bw'etambula embeera bw'etambula mu kyenda kati omwezi gwa December bwe gugwako ne nnyingira mu kitongole mu 1990 January olwo n'embeera staff awedde mwe natandikira okukola embeera awo ne nkola 1990, 1991, 1992 bwe bakufuula staff yes simanyi nkola ya bitongole bimu bw'ebeera abamu mu bitongole bye tukoleramu tebatuwa appointment letters naye nga tubeera bakozi mu mirimu egimu abamu babeera ba freelance mu bitegeera ng'oliyo okolera ekitongole tekikukkiriza olumu nakolera kitongole kirala naye ng'oli freelance naddala mu byamawulire naye nga tolina bbaluwa gye bayita appointment letter ebyo bibeerayo mu bitongole ebisinga obungi ebimu ebitongole era aba freelance abo abakola mmere ya leero tukiyita mmere ya leero nti lw'ozza okukola lwe babala ky'okoze oba ne bakikuteera ku musaala ng'omwezi guweddeko ebiseera ebimu ebitongole bino tibibawa na sente zino eza NSSF n'ebyekuusa ku ebyo kati ogenda omukyala omusisinkanye akugambye sooka otunulire embeera awo oli ku probation ndowooza agitunulire emyezi gyali egyo ogw'ekkumi n'ogumu ne December awo nga bakugezesa ebeera probation n'ogimalako emyezi esatu gyali myezi kubanga nagenda November December gyali myezi ebiri January 9 n'entandika okukola bakugamba nti kati ofunye omulimu bakuwa kakuwandiike konna teyampa kawandiike konna era okutandika okumpa ku biwandiiko basookerako eno ID gye basooka okumpa kati mu 93 mwe natandikira okufuna liivu empapula zino z'olaba nkutte ziri liivu zami wanotandisa okukola kuba egyo emyaka mingi natandika nenkola banaganda bagala kumanya ng'okola biki nalindeera baana otakola n'ebyekuusa ku ebyo nalindeera baana okuva ku mande paka ku sande emisana n'okola n'ekiro nga tukola wiiki namba emisana n'omala n'okola ekiro omuva ku kiro awo n'owummulamu era wiiki owummula namba bw'ova ku kiro era okomawo n'owummula wiiki namba bweggwako n'oddamu n'okola kati oyinza okuba obadde olimu off awo kuba nali nsula munda oyinza okuba obadde olimu off awo omwana n'alwala ne bakuwa omwana ne tugenda mu nasolo mu twajanjabiranga abaana emmengo n'obeera ku kitanda n'ojanjaba oluusi ogenze n'omu oba okyali awo ne bakuleetera owookubiri n'obeera ku kitanda ng'olinako abaana babiri jjukira ennamirembe nasolo kitanda kiba ky'abaana gwe omukulu olina kukola ki kwebaka wansi ojja n'obeera ku kitanda n'omalayo omwezi mulamba oluusi gumu kitundu ng'owebase ku seminti awo ennamirembe yesebo ogenze okoze probation ogimaze osula munda be bakusuza be bakuliisa be bakunywesa ebbanga liwatandikirako okukola nga waliyo kasente ke bakuwa baatuwangayo sente kubanga sente ze baatuuka otuwa oba zaali 14 kubanga zo twali tebana kubanga mu 91 ne 92 twali tebanatuwa ku mpapula zino za liivu nga sente bazikuwanga mu ngalo kati bwe tuyingira 93 ne batandika otuwa sente baatuwanga 75 era ke kano koolaba ku ki koolaba ku mpapula luno olwa liivu ne tutambulira awo omweyo embeera mpapula nkaddemu ezo taata nazikuuma taata ndakatono Sanyo Babies Home Obox 14162 Mengo, Kampala, Uganda. Sanyo Babies Home na Minembe Hero application for leave. To the administrator Sanyo Babies Home, name Mire Nakibuka Yegwe. Designation Nursing Aid. Nursing Nurse.
pleasant salary kati bwe kibanga balazenti salary kitegeeza nabo bakkiriza nti wafunanga musaala salary si allowance ne salary bibiri byanjawulo siringi 7,500 ag'omwaka gwa 9,300 tezaali ntono nnyo naye era type of leave requested annual stroke of maternity tebaateekawo letter of leave entitlement 18+12 ebyo sibitegeera ndinako 3 number of days required 30 days from nga 6/8/93 mpaka nga 9/8/93 no from nga 6/8/93 mpaka nga 6/9/1993 date nga 7/7 ndoza na kibuka section 2 eriko to be completed by head of department competition of leave public holidays computation of leave public holidays leave due for 1993 annual leave mwagifunanga buli mwaka annual leave yonnaku 3 nabino ndoza byebimu bakuwanga leave omuntu guba wa leave mu kitongole kyonna abeera mukozi wa kitongole ba freelance oba bana abakola mmere ya leero mu bitongole ebiseera ebisinga tebaba na leave era kampuni tekuba leave kubanga kyokola kye bakusasula bw'oba tokoze n'ogamba nti ogenze mu leave oba tojja kufuna ssente bw'okola ne leave zo n'ozikola ze ssente z'ofuna nti oba towummudde n'olwekyo ekyokugamba obugambi nti salale ekyokugamba obugambi nti alivu n'ekyokugamba obugambi nti bla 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 bwemu ku bubonero obukakasa nti yali mukozi wa Sanyu Babies Home wadde nga kyandibanga enkola eyaliwo mu biseera ebyo nga tebagaba appointment letters nga ebeera mu bitongole ebirala tugende maaso bakuwa 7,500 9,300 9,400 n'okweyongera yaawe bwe twatuuka mu 9/6 gwali 9/5 gwali 7/5 bwe twatuuka mu 9/6 ne batandika okutuwa 1,125 ze twafunanga mu 9 bwe bagenda bongezaako mu 9/6 era nayo yali liivu eyo ne tugenda mu 9/7 bakuwa liivu ne bakubuulira ne sente z'ogenda nazo nga bazikuwa bazikuba bakuwadde omusaala ogwa December gw'olina okujjuzaamu ng'ogenda kaakati ne wano mu December wa 9/7 era gwali 1,127,025 ne tujja mu 9/1999 awo ne bongezaako gyali 2,272 ebiri mukasanvu mujali 2,272,025 kati bwe twajja 2,000 awo ne batuwa 3,800 ze batuwa olwo bagenze bongezaako bwe twatuuka mu 2,222 era batuwa 3,800 kati wano 2,240 batuwa 5,104 bwe tugenda mu 2,500 era gyali 5,504 awo gy'omusaala gwe musaala ne tujja mu 2,060 awo ne batuwa 7,000 akati wenzija mu 2,070 ne batuwa 8,057 kaakati mu 2,078 baali bamaze okugoba ono omukyala gwe nasangayo mu 9 bwe bagoba omukyala oyo bagenda okugoba omukyala nga batutuusizza ku 1,109 bwe baali batutuusizza kati ono Florence Namala gwe bazza mu kifo ky'oli kati omukyala ono bwe bamuleeta ng'embeera y'emirimu bw'ogitegeera
abakozi mukama wamwe abaka abantu be yesiga abamwanguyira omukyalo oli yali mwanguyira nnyo mu buli mbeera liivu zino zirabye nga mulimu ezibuukamu zesoogedde waliwo eseera we yatuukanga n'ansaba nga ngamba togenda beerawo December gula ebintu oweereze maama wo obeerewo osobole okunnyambako abantu bano sijja basobola nga ndi nzekka zeze liivu z'olabyemu ezitaliimu nga sigenda kati omukyalo we bamala omugoba baleeta ono bamuleeta mu 2007 nkola naye kati ye bwe yajja abakyala bano be nali nkola nabo si bonna nti b'okola nabo baba bakwagala balina ebigambo bye bagamba omukyala oyo Levland nagenda okudda bwe nadda bwe nti bwe nawaayo ebisomezo nga ngenda bwe nadda saddamu okubikwata ye 2008 omukyala n'abeera n'ebisomolozo kati ng'ebintu ebyajjanga mu homu eno nga tebikyajja bisigala wuwe kati wali kintu kisala kuva eno kugenda eri kati bwe tubeerawo 2008 awo nkomyewo embeera entabuseko nenfuna stress olw'embeera gye nali nkoleramu era mwe nava n'endwala kati mba naakalwala wiiki emu nzizeeka kuba nali ku kiro n'endwala embeera n'entabukako ekiro sesaategera kuba stress nali nna nyingi waliwo omukyala gwe nali nkola naye akyaliyo saagala kwogera linnya lye kiyinza omuleetera obuzibu naŋŋamba kammalirize emirimu gyange mmale nzije ennyambe egijjo tugimalirize naye bwe bukeera enkya nnyire nkusaba ogende mu ddwaliro buno obulamu bubwo bwe ntyo nenfuluma bwe nafuluma ku makya nesidda kati mba ndi eyo tukyali mu 2008 omwo bankubira essimu basitaafu nga baŋŋamba jangu oba osobola okutambula jangu olabe omukazi wuuno bamufulumya oyo Levland Florence Namala omukyalo oyo ngabbye ekitongole siyinza kikweka yabba ekitongole ng'ebintu tebikyasala kudda eri mu sitowa gye byabeeranga nze nabeera sitowa kipa ebintu bye twaleetanga bye tutwalayo nabeera yes nali sitowa kipa nga nina sitowa ssatu ebbiri nga zangoye esitowa emu nga ya mmere yemmere nali nagenda bantwala mu World Food Program nengenda nensoma engeri gye bakuumamu emmere nga sitowa nina ssatu n'ebintu byali tebikyasala nga byonna biddawuwe kati bagenda omugoba nga yamala dda okubabba kati ne mbagamba bannange sijja kusobola oba afulumye kaafuluma akole ki kagende nammwe mufune emirembe nange gye ndi nja kufuna emirembe omukyala ne bamugoba n'agenda bwe bamugoba n'agenda kwe kuleeta omukyala nankya babula kati wali mabegako kye sigambye omukyala bwe yalinga waliwo ababooda abali awo mu junction eneyambuka ku kyaki wanegenda Namirembe Infant wakati awo ku kikomera kya Ssanyu waliwo ababooda abaliwo kati ababooda abo kwaliko ababooda mukwano gwange kati bwe nafulumanga ati omukazi ngaatuwa ebintu ngatusomba bintu ne mbabuuza mubisomba mubitwala wa nagamba mbitwala kiwawu gyagenda okuzimba nti gyazimba era bwe yamala okufuluma bwe nadda bagamba ha omukazi yafulumya ebintu yatugamba wadde bangobye naye kasa kye mbadde njagala nkoze eki nkifunye era amaka yagazimba ekiwawu ku lw'emityana kati bamala omugoba baleeta oyo aliyo kati ye Babula Nankya Babula Nankya asanga ndi mulwadde Babula Nankya ng'akuba olukuŋŋaana ng'ayita basitaafu bonna nga bajja nga batuula nga babuuza ng'era omuntu omupya yakajja mu kitongole nga bamugamba ababuuza nti muweddeyo kobo nti nedda waliyo munafu akola ki ataliiwo kati muna Babula mukompyuta bano bannanga omanye 10 lyo terikyawo omu abakozi era mubaamu bantu b'okolagana nabo nga baali bankubidde essimu ne bagamba nine munnange owuliramu akangu bangu bakoma wokole ono omukyala alabika agamba omukyala ono administrator kyolabika oyagala kufuna emirimu gya mirundi ebiri bakuwa eri omusaala gy'okola ate ne wano bakuwa omusaala naye saawa yonna bayinza okukubira essimu ne mbagamba nti kale era kati maama yali anzigyeyo maama wange omuto nga ntutte emityana bakuba essimu nga nina ku kitanda wa mama yagamba naye olabika amazzi matono tutwale bakuteekeko amazzi osobole okufuna amaanyi omubiri gulabika munafu kati baba amaze okuteeka eddagala mu kyupa bagenda diteeka mu kanyula essimu evuga essimu bwe yavuga aŋŋamba omusawo essimu eno evuze yakumulimu nsaba ngikwate omusawo ng'akkiriza nga nkwata essimu omukyala ŋŋamba ntukwetaaga mirye gwe mire ntiye nkwetaaga konze yekaali nyabo baali ku makya ssaawa ssatu aŋŋamba omusawo ŋŋenda kutambula eddagala lino lijja kundeetera kantolooze tujja liteekamu nga nkomyewo omusawo teyali mubi ng'ecupa agisiba ne wano ng'aggalawo baali balungi siganyi kale eba ebimu biba bibi naye ku olwo baali balungi nga baleeta owa booda nga nvuga nga ntwala ku paaka mityana nga bateeka mu takisi natuula ne mu maaso nga baba omusawo ng'amugambye nti atuntuule mu maaso kubanga ngenda ku Ssanyu
kwensobola okola kibayite wakaliga bandeke kusanyu era naba taxi bambi twayita wakaliga kati ngenda okuva mu taxi bwenti engeri gye nali ntudde ennyo nga mpuliramu engeri ya kantoloze waliwo omwami driver bamuyita mukalazi kyabanga anti mmere nankwata ku mukono kati wankwata ku mukono netugenda netugenda mpola mpola bwe tunyumya bwetutuuka ku mulyango nangamba kwekonkonere nze kangende nenkonkona omukyala nkonkona omukyala nenyingira nagamba yegwe mmere konze ye nangamba tuula awo ng'olabye n'obulwadde konze ndabye nabo kyava tumunaayita omuntu namugamba genda otuletereyo ekiro y'omusyere tugende nekiro ya sukaali kati nga naye akwata emitwalo etaano ng'agimpa nangamba naye sayininga n'okusayininga kwange tekwali kulungi kuba nali nkankana nasayiningira sente ngamala ng'agamba driver muyita jangu mutwale mu paaka emmotoka eyingire emmotoka bw'eyingira ogamba aba takisi bamuteeka ku mulyango gwaki gw'eddwaliro aba takisi tebaali babi yagenda omwami n'ajjamu abantu n'abamalamu bemala bamalamu n'avuga emmotoka n'antuusa abasirikale ne bankwatako ne ngenda ku woodi nembeerayo okumala wiiki bbiri wiiki bbiri bwe zaggwako emityana nali mpulira nga ntereddemu kyenva ngamba maama naye kati kanzireyo nja kusobola okukola kati mpulira n'amaanyi nkolaki ngalina nga nkomawo ewaka nali nsula wali nga nkomawo bwenaddaawo nga mbeerawo wiiki bbiri nga mbeerawo mpulira amaanyi nsobola buli kimu nkisobola ng'omwezi gugwako ogwo ogwo gwe mwezi ogwokusatu nga nkwata omwezi ogwaddako nga nyambala bulungi nnyo wano nga ngenda nkeera kantuukayo nasanga bali mu kusaba nga ntuulaawo mu kisiisira omukyala ng'avaayo adiministrato oyo nankya babula ng'ayingira mu ofiisi bw'ayingira mu ofiisi nga ngenda nkonkona nga ngamba emmere okomyewo nga mugamba nkomyewo owulira bulungi ko nze nnina amaanyi mpulira amaanyi nkola ki ngalina kati nga ngamba ky'ona osobola okukola ne mugamba nsobola okukola naye ne mugamba sisobola kubeera mu baali baana bakulu nsaba okubeera mu buno obwana obuwere kuba bwonkola ki busobola obusitula naye abakulu sijja kubasobola naŋŋamba tewali buzibu n'ekirala ojja kunyuka nga saawa kumi tojja kunyuka saawa kumi n'emu ne mugamba neeyanziza nnyo n'akwata yunifoomu zaali mu ofiisi nampa yunifoomu n'enjambala neŋŋenda ku mulimu kati nga yateekawo sisitiimu abakeeza abasatu abagabira ebirabo ng'omwezi guweddeko nakomawo nange netandika okukola nenkeera nga nkeera kubanga sirina buzibu nga ntambula okuva wano oyo yali 28 olunaku 28 nga ntambula nga ngenda nkeera ku makya nengenda mubudde ntuuka obudde bukyali ntuuka obudde bukyali kati omwezi gugwako agaba ebirabo yali agaba ebirabo agaba kizigo kya moviti yatugabira abantu basatu yagabira nze n'omulala bamuyita Florence kansala gyali omulala wokusatu gesi kyajjukira ng'omwezi tuguweddeko nga nyingira mu mwezi ogw'okuddako nakolako ennaku bbiri ennaku bbiri bwe nzikolako saamanya nti bannange be nali nkola nabo mu baana abato baalina embeera gye baali baateekawo edda kubanga abamu baali tebanneetaaga kye nalabawo wali kye baagamba omukyala ekitankola bulungi ate kye nali siri kubanga natandika n'okuddayo genda okola nali sikolola nga sirina buzibu bwonna kuba nali nteredde naye bo baagamba omukyala mbubandabye nga nkolola nabadde nkololera mu masuuka g'abaana ekitaali kituufu kubanga teyaleeta nasuuka kuzira ku busuuka bw'abaana kola ki kubulaga kombe ye yakisirikira agenda kuyita boodi kati ngajja ŋŋamba lwalinga lunaku lwakubiri nga ŋŋamba mmire lindako okugenda leero eriyo omukyala ayagala okulaba kati mu mutima gwange nalowooza ndeze abaana bangi ndeze abaana bangi ndowooza eriyo maama eyatwala omwana aleese mwana andabeko oba nze ndabe ku mwana gwe nalera kyekyali ekirowoozo era saawa bwe zaawera 8:00 nenzira emmanju eriyo omukyala bamuyitanga maama Erivaniya nga yatufumbira emmere alonda ebijanjaalo ebyenkeera bamugamba ye kangira munonda ebijanjaalo wano babula ŋŋambye eriyo maama ayagala okunda ndowooza eriyo omwana gwe ŋŋenda okukola ki omwana gwe ŋŋenda okulaba nga nze simanyi kiki babula kye yateeseteese kati ziwera saawa 10 nga ampita tannantuukako mmire mmire konze wangi nnyabo jangu omukyala ze nanange ŋŋenda asooka n'aba mu ngalo ettaka ly'ebijanjaalo nankwata ensawo yange nali ngaatambula n'eccupa y'amazzi eri mbeera mu ddaaloozi kuba abasawo baali batugamba tunywe nnyo nga nywe nnyo ddaaloozi kyekitu kye nnasalawo nankwata eccupa yange n'ensawo yange nga ŋŋenda nkonkona ekyankwasa ennaku era singa nali nina puresure olunaku olwo nali nina okufiira ku mulyango ntuuka ku mulyango bwe nti nkonkona abanga mbaggulawo nankwata oluggi nnyo olw'omunyolo ng'abantu batudde mu ofiisi
batuna batulimu unveiled experience abantu bye bayitamu mu bulamu afu bye tubatuusaako yali mukozi kusanya baby's home bamusenza luti abakimutadde konti mulwadde ebyekuusa ku ebyo agamba tebamusasula ssente ze era byonna omulimu ayinza okuba takyagwetaaga naye okumusasula kyekisinga kakati obukulu okusinziira ku bipapula byaleese biibyo bikulu nnyo byamugi ekyendo eyo omutima nagunkuba nnyo asooka nyimirirawo abagamba golawo yingira nga nyingira nga batudde bwe bati mwalimu kyeyamaani gwenzijukira bakamale revulandi ye kyeyamaani wa boodi mwalimu masita wa buddo King's College buddo nga mulimu n'abakyala abalala bamwalimu n'ekibala kawalio bamwalimu kyala kibuuka bamusikya sabajjukira nga basooka bambuuza nga bambuuza nga bambuuzayo okuzaala wa nga mbabuulira waliwo omukyala omu bambi ye namulaba nga kimukuteko alabika oba yalina omwana ng'ali mu mbeera zange oba yali yafiirwako dde abaana simanyi naye erinnya ly'omukyala oyo saalitegeera kuba boodi eza baali bamaze dde okweteekateeka nga omwami bakamale ye yayogera mu bonna kati nga yabagambye dda nekiri abakyala kyebagamba ekyobusuuka nakyo nakimanyira wali ne mbagamba bana nze sikola siina biki siina buziba abaana mbaleredde emyaka 18 sisobola kukola nsobi ate ekyantuma kiringa katonda eyantuma okugenda mu baana emirimu gyali mingi lwaki saagenda mu bwabusigaalo nensalawo ngenendera abaana mwami bakamale yayogeramu obukambwe bwalina bwakitalo ngambuuza gwani bakuyita ani nga mubuulira erinnya bakuzaalawa nga mugamba kiboga kitundu kiine mugawo kyamira lw'amatano odda munda nakyava akola bwati omukono bino byenjogera lwakuba mukama omanyi katonda oyo muzibu katonda akola ebintu kuba mukumpita abo baalowooza nti mu myezi ebiri mu wiiki bbiri nja kuba nfudde naye katonda nkwebaza oli w'amaanyi kyebaakola baawa bakamale yayogera bakamale yali edimasita wa buddo King's College ng'agamba bakuzaala yogera manya bakuzaala wangamba kiboga ti buwa ukyamirako nze n'amata nga genda eyo ofuneyo edduuka ofuneyo edduuka bw'olifuna fe tugenda disasula tugulire mu firiji tugule soda tuguliremu n'amazzi obeere eyo okolere eyo ng'omukono bwe ngukola bwe mba nga nkiwaayidde mukama katonda ali wamu nange anaasala amazima omwami bakabatyo bwe yagamba bakamale amala okubyogera ngagamba bw'omala odifuna okomewo wano ogambe oyo ajja tutegeeza nange enkeera abantu baalinga banyamba bampaayo ku ssente bampaayo ku ssente bampaayo ku ssente abantu nga banyamba anange enkeera nakeera kutambula kkubo nga ŋŋenda lwamata ngantuuke lwamata ewaffe nga ŋŋenda mu bakyala bemmanyi nga mbeerangenze kunoonya dduuka nga ntuulawo lwakubuulidde ensonga lwaki bagambye ogende oba byabusuukabiri nakitegeera olw'ensonga nti bangobye ku mulimu kubanga omuntu bagamba nti genda ofuna edduuka tuguliremu okolere eyo oledde kyali kimala era natambula nkaaba okuva kusanyu paka okutuukawo ensula nenziyanga nkaaba kati bwe ntuukayo edduuka sirifunye babuuzabuuziza bano abanoonya babuloka nga tewali dduuka kyembamba sibula ne ŋŋamba kaŋŋende tunaddamu ne tweraba olulala nenkwata ekkubo ne nkomawo olw'okuba nti nali mu bwangu nga neetaagambeeko kyenkola neme kuba nga sirina kyakulya kye nakola nenkeera walo bwe nakeera nga ntwata ekkubo nga nzirayo ku ssanyu omukyala musanga ali mu woofiisi nga nkonkona bwe nakonkona nga nyingira nga mbuuza emala okumbuuza nga mugamba munnange edduuka lye baŋŋambye sirifunye nali sina nakimalayo sirifunye ebyo tebikyankwatako nze nga bwakola bwati tebikyankwatako nze sirina kirala kye naddamu mukyala nakwata ekkubo nenfuluma nenziramu nenkaaba kyekimu nga bwe nakaaba luli nga bagamba ŋŋenda enoonya edduuka nenkomawo nensooka nembeera wiiki nnamba obwongo bwange buliko ekikyamu nga sibitegeera nensirika naye mukusirika ennyo bwe nafunira omuntu ampa amagezi naŋŋamba genda mu human rights mu ddembe ly'obuntu kwe kutambula okgenda ku ddembe ly'obuntu nga simanyi na woofiisi wagye ziri era ne bandagirira tigendagenda ku ring road nayo nali simanyi nabuuza bubuuza ate nga ntambula obusente bwe bampa obw'okulya mbukekkereza kuba nina okulya nina okunywa nina okumira eddagala nga nkeera netambula kuba 12 kitundu essaawa zigenda okuweera 2 abantu ze bajja mu woofiisi nga ntudde wakulubalaza era olumu natuulako ku lubalaza bajja okugunja batandika okujja nga nze ntudde awo
nganda tudde dakoyi na magulu katuma embera jempise mu sinunji ntuka mu shumani rights bagena ne bintu binongera bola bambi balaze bwembi kutte kati basoka nambuza inaye baluwa yonaje bakuwa omwami gwe nalaba mu shumani rights okusoka bali bamuyita wire alijire mbabazi era ye yakola yiwandiiko bino omwami nga mulaga ebiwandiiko nga mbuuza waliwo ebbaluwa gye baakuwa ne mugamba sirina naye nnina ebiwandiiko bino nga mbimugirayo nsonyiweko nga mbimugirayo nga bwe mulaba mbigyeyo omwami nga agamba ffe boolaba twawanga n'omusolo mbadde sikulaze etikiti za musolo etikiti z'omusolo ziraba twawe etikiti twawanga omusolo kuva mu 92 93 96 zino ze natereka nga tuwa n'omusolo era tebazimanyi naye nabba tuweesanga omusolo etikiti z'omusolo zizo mbadde sikulaze nga tuwa omusolo omuntu atali mukozi wo bamuwa batya omusolo ate ne bawandiikako sanyu baby's home w'okolera owanga omusolo gwasengira kakaaga abatu tuwa n'omusolo tikiti zizo zirimu nga bazitoola ku ezo sente ze baatuwanga nga kwe batoola nibatutuwa omusolo etikiti ya LC yiino siniwako ku tikiti z'omusolo zino naye omuntu n'ayimirira n'akugamba toli mukozi kuba tolina appointment later 50% fine if you don't if you lose this ticket abantu batambulanga ne tikiti zino zisawa ku musolo guno abatulaba naye abantu batambula nabo batambulanga nazo nga bw'otuuka ku paaka epya nga basibye akaguwa ng'emisinde gijja kubeeyimirira ng'emisinde gyeyimirira abasajja ab'embuto nga tikiti z'omusolo zitabuse 13,000 wano zaali zeeyongeddemu maama onzijukizizza obuntu buno twalinga tuva ku ssomero ng'osanga ekigaana mu kibuga ng'omanya nti aw'omusolo 92 naye olinayimirira n'akugamba omuntu azze okukola mu myezi ena n'akugoba ng'okoze emyaka nga tamanyi na bbanga ly'okolera eno gundi ya LC kaadi ya LC kya kizooni Church zone LC kiwulira nga ndi mutuuze munda kati obeera otya bino n'obifuna n'obifuna nga toli mukozi kiwulira bantu baddukanga emisinde nengenda mu shumani rights omwami ono eyandaba bwe namuwa ebiwandiiko bino naŋŋamba nti ebiwandiiko bino bisinga na appointment ne contract gye bakugamba nti contract ya appointment eta gy'otolina bino bigisinga kubanga biri mu sitampu zaabwe birimu buli kimu sikulaze lisiti bo bayinza okuŋŋamba nti oba nazijjanga wa ekumi terikyawa omu omuntu abeerako n'abantu abamwagala omuntu abeerako n'abantu abamwagala esatifiketi ogiraba twasoma emyaka egyo ne batuwa satifiketi ezo child care and institutional Republic of Uganda Ministry of Labour and Social Affairs certificate this is to certify you that Nakibuka Mire has participated in the child care open learning program and has been a full member and or coordinator of a self-help study group at Sanyu Baby's Home from October 1992 to February 1994. Miaka ebiri. Twasoma emyaka ebiri. And has studied Unit 1 Child Health Care, Unit 2 Child Nutrition, Unit 3 with special children with special needs, Unit 4 Skills in Training Children, kitegezo li mukugu mu by'abaana Unit 5 Planning and Administration in Children's Homes Training Officer EGI Commissioner ano ne bakola list y'abakozi 224 awo kulika aloli erinnya lya 24 list y'abakozi bwe twali ba staff ffenna nga tuli ku lupapula olwo list of workers at Sanyu Baby's Home as per January 2004. Nakibuka Mire, mother.
Linda Joyce, administrator, social worker, Robina, secretary. Kuliko n'abooza engoyi. Byonna nga bwera babasengeka bwe batusengekanga. Kuliko n'abasomesa. Kuliko ne ba volunteers. Abajjanga, ee. Listi yeyo. Eya biri ena. Kitegeeza biri ena wali okyaliyo. Awo nali nkyaliyo. Eno yali peloro. Naye emisala wagifuna. Munanga kabampa abaaliyo bakola mu ofiisi babimpa okusobola okwetaasa nga balaba embeera entabuseeko. Kaunti namba zikweziri. Salary y'abakozi ssente zaafuna. Babimpa okumpa ntukuntaasa naye yabimpa ye takyaliyo yavaayo. Ensonga lwaki mbiraze kubanga ye takyaliyo yavaayo. Sanyu Babies Home mu 2026. Abakozi bonna baali batwala obukadde 329 mu 7 zokka. Abakozi bonna ab'okusanyu Babies Home ndowooza ng'ogyeko abanene baali batwala 329 mu 7 biri ena tulimu 224 gy'emyaka abiri. Kati eno biri eno ya 29 eyanzijira ku peloro oyo Babula Nancha. Okugirako nga peroolo erinnye bukadde butusutuusa obutaano. Weyanzijirako Nancha Babula. Akyaliyo. Nancha Babula yaliyo kati. Oli Revulandi bamugoba nga ababbye. Bamugoba nga ababbye. Kati shuman rights weeri. Entambula yaayo byonna ebiwandiiko weebiri wano. Ogenda mu Uganda Human Rights Commission. Bakuyamba batya oba ki kye baakolako? Era ebyo eyo byaggweerawa. Human Rights ngikambale nti ngibaddemu emyaka 7 kuba nagitandika 29. Era nga ki ekikututteyo? Ekyantwalayo ku nga nsaba kunnyamba buyambi nfune obwenkanya olw'okungoba ku mulimu kubanga nalina akawuka. Ng'ate mu 1995 etteeka lyayita teri kugoba muntu kubanga yalwadde ki pulezidenti etteeka paalamenti yaliyisa kyekyantwala mu Human Rights nga nsaba buyambi etteeka linoangobanga nfunye akawuka ka mukenenya nga bagamba ogenda kasiga baana storage mu kungoba kwabwe nga bwe nakugambye balowooza mu wiiki bbiri nja kuba bwe bandaba bo balowooza nti mu wiiki bbiri nja kuba nfudde ono Nancha okumpitira boodi bo kye balowooza. Naye ng'ate Katonda oyo yalina enteekateeka zeki ndala ate era eyangamba ngende noonya edduuka Katonda muzibu yamuyitadde nkuyegeze zimukubira enduulu naye nze gwe baalaba nti ngenda kufa mu wiiki bbiri nkyaliwo ate nja kubeerawo ate nkyaliwo kuba sinatu ebintu Katonda bye yantondera sinababimaliriza nina okubikola kyekyantwalayo okunnyamba natambula mu Human Rights ne bavaawo ne tubeera ku Ring Road awo ne tuvaawo ne ngendako ensambya. Kati ensambya ne batandika ng'obayita nga bampa amabaluwa obayita nenzibaluwa nenzitwalayo nga ye simusinga nayo basekuliba ku bagundi ba social worker bensangayo ne basayininga ku mpapula n'envaayo oza n'agendangayo ku lulwe nga ye ate nze nali mwaku ndi mwavu ndi munaku nina kaki kati ne tugendako ensambya ensambya bwe batuyita basooka ne tugendayo ne tweyogerera ebigambo biki bishinga era agamba nga nze bw'atammanyi bwe siri mukozi kuba siina appointment letter contract sigirina nga ye kyalemeddeko kyayina naye nga nze nina ebiwandiiko byange ate ye tamanyi na myaka emeka gye nnakola kuba yali akajja ku myezi ena emyezi gyali ena gye yali akaweza musanyu naye nga nze tamanyi bbanga nkozeewo myaka emeka nebino ebiwandiiko byonna tabimanyi tabirabangako ne certificate eyo tamanyi n'abakozi abaliyo ndowooza ayinza kubayo bakozi oba omu alina certificate eno naye nkiwa tebakyaliyo abasoma kose eyo kati ye ayogera byayagala kati bwe twaddayo mulundi ogwo kati oyo mulundi oba yali medica gwa bwe twasangawo oba yali ono aliyo kati kubanga obwongo bwange bo bwabukyankalanya ng'agamba ni bano bonna balooya bajja kuyamba buli kimu kijja kutambula naye nga tesirabawo kitambula kati batuwa appointment okudda omulundi omulala baatugamba 4:00 ntuuka ku Human Rights nyingira geeti 4:00 zansangawo kuba nnali nkeera nga wamu oluusi ntambulawo ne nninyako akatundu okwekereza obusente bwe nnina ndaba emmotoka efubutukayo Babula avaayo yo Nancha kati
okumanya yanjoga ate n'ekintu ekyo nakyo kyampulira kyankwasa omutima gwange ne gwengera okunnyika afuutuka erya nneekanga ndi mukuba erya Human Rights awo mu woofiisi asiba emmotoka mbuuza nkulinde nkutwaleko era namuddamu mu busungu gwe wandeese n'asimbula emmotoka ye n'atambula kati ntuuka wali sijja kulimba ne bye baayogera olw'okuba ono omusanze afuluma saabitegeera ne mmala ne ntambula ne nvaayo nziramu okubira aba Human Rights bano nga baŋŋamba eyo twavuddeyo tuli ntinda ne ntandika okubuuza ntinda ne bandagirira entinda kyokka nina abajulizi abajulizi baali basatu kubona ono eyasooka yaŋŋamba njagala abajulizi basatu abajulizi ne mbatwala kwaliko omukyalo omukadde era yeyatuuka ekiseera kati omukyalo oyo yafa kati ntuuka entinda olwo abajulizi nagenda nababiri ng'ono mugonvu owookusatu takyasobola nakutambula nga ntuuka entinda kati bwe ntuuka entinda omusango baddamu bagusoma boogera kati obuzibu bwe nalina nti naba sitaafu bo tebabeera mu yunifoomu kumanya nti naategeera nti ono ye gundi nga bwe tulaba abapoliisi nga bwe tulaba abasawo saamanya kati lumu ŋŋendako emmanju mba ŋŋenda bwe nti nsangayo omwami yali avaayo ye ngadde eno kyava ŋŋamba naye ng'otambula nnyo kati nkulaba oli mulwadde naye omukyala nga ye yeetala kati omwami oyo bw'aŋŋamba najjukira kyensambya bwe yagenda batugambye essaawa nnya ate nze ntuuka ate yeafuluma kye nalowooza eŋŋamba ono kwasinzidde aŋŋambe ne nkitegeera ng'omuntu wateekwa okubaawo waliwo ekitambula wakati awo nze kyenkola ki kye sirina kubanga sirina ssente ne tubeerawo kati tuddayo mulundi omulala olwo no tulwawo waliwo we baŋŋamba nti simanya oba kamisona yafudde twamala emyaka esatu ngaawo tebampita nga simanyi kigenda mu maaso okubayo essimu tujja kukubira kati waliwo omwami gwe baatumanga n'aleeta ebbaluwa empapula ezo nzirina wano omwami gwe baatumanga n'aleeta ebbaluwa nga namugamba azinsanze awo waggulu ezaabo abaki abajulizi ezituyita nga tugenda kati ogwaddako lwe batuyise tugenze tutuuka awo fayiro nga mpaayo akapapula kano fayiro namba fayiro bagenda ogijjayo nga baagisalamu be bati x nga ŋŋamba naye fayiro nga ndaba baagisazeemu kati oba gwe baali bataddewo mu kifo ky'oli sijja kulimba nali sibamanyi ŋŋamba fayiro yino bakoze eki baagisazizzaamu kyenva mugambe fayiro bagisazaamu batya nze yawaaba nga tebaŋŋambye kati waliwo ebbaluwa eno gye baamala ne bampandiisa era ne bagamba nze siri mumativu kubanga fayiro bagisazizzaamu nga tebampadde mukisa nze kukunnyonnyolako kwegamba baatwala omukisa bamanyi simanyi sitegeera naye ate omuntu atategeera toyinza kutereka bino biwandiiko singa nali sitegeera bino ebiwandiiko byonna sandibiterese babula tamanyi na mwaka gwe natandikiramu kukola musanyu tamanyi na biwandiiko bino byennina okiwulira nina ebifaananyi by'ababisopu nina ebifaananyi by'ababisopu ne bisopu luwalira ng'akyalira evulaani nga tannabeera na kanoni byona ebifaananyi mbirina okiwulira kati omwami ng'agamba tuddewo ng'aggulawo fayiro empya kati omwami okuggulawo fayiro empya okwandibadde ng'okuddamu ogiyitamu nga baŋŋamba ti ate kati tulina kgenda naggulu kubanga kati ofiisi baagiteeka naggulu nga baddamu batuyita nga tugenda enaggulu kati ogenda enaggulu omukyala omu oyo omukyala yali takyasobola ddala era kati omukyala yafa ng'abajulizi nnaggenda nababiri naye abajulizi abo ababiri omu w'emitiyana omulala abeera ku lw'e Masaka gy'ava nagenda n'omujulizi omu kati bwe ntuuka n'omujulizi omu mukyala nga tuddamu tukolamu sitaatimenti empya kati kyesijjukira obwongo bwange bwe bwali oba omukyala aliyo kati mu Human Rights nga gwe nasanga eyaŋŋamba nti okomawo wano ng'oleese omujulizi omulala owookubiri sijja kulimba oba yaliye aliyo kati oba si yeye naye nga Human Rights nga y'okusinziira ebbanga lye namala nga ngitambulamu Human Rights teyanyamba teyanyamba ku nsonga yange teyanyamba Human Rights yes teyanyamba nomala emyaka esatu nomala emyaka ebiri tolina kyowulira kifaayo kiwulira nga tolina kyowulira kifa mu Human Rights iyo teyanyamba teyanyamba Sanyu Babies Home yes sir omunnayuganda atulaba sawa zino ku Anniversary Experience programu nga bwe nagitandise bagiraba naye naye ejja kuvaayo ndowooza etunnyonnyole ku nsongayo tujja gendayo anyway twogereko kuno omukyalo oyo naakya gweyogeddeko ogifunaana ki nga Sanyu Babies Home era ki ekikaabya amaziga ago agatakuva ku mutima
ekyakulese n'ekusooti tukuyambeko okulayika nti ensonga zo zikolwako muli kikyowulira ddala ekiri ku mutima gwo kyoyagala abasanyu Babies Home bakukolere muli ki kyowulira ekintu ekindi ku mutima okulwala si musango nagenda musanyu omusaali namulwadde tebamanyi nange simanyi obanga omusaayi gw'abaana gwe nakwatangamu n'enjoza nga sirina gulavusi nga gwe musaayi ogwayitamu neefuna akawuka simanyi naye empisa gye bampisaamu tebampisanga muntu teri muntu afukamira n'asaba bulwadde taliyo tewali muntu ayinza kufukamira n'asaba bulwadde sibusabangako naye empisa gye bampisaamu embeera eyo ennuma twasulanga ku semiti nojjanjaba abaana ssente we zakenderanga nomukwata ekkuba ne mugenda mwakyuti nobeerako okisijeni nobeerako okisijeni ngaojjanjaba abaana nabeera musanyu nga sirinayo mwana nagenda okukolanga sirina mwana nalabirira baabalala nebabasuula sayina mwana ekusanyu nali sinazaalayo mwana nere nabirira abaana ebbanga eryo lyonna naye ne ntuuka mu mbeera nogenda okisijeni nemuyimirira nobeerako okisijeni wiiki ssatu oli ku mwana mukama bwayamba nozza mukama bwayamba n'otokomyawo embeera ze nayitangamu yannuma yannuma ne bangobanga embwa embeera yannuma nsaba buyambi bantukuntaasa awo amateeka balabule amateeka galabule naye ekintu kinnuma ku mutima gwange nakola emyaka mingi besifuna kusasulwa mumbonabona gye nabeeramu netusulanga ku kiro obwana bukaaba nemusulanga mugabirira naye nga ate siinaayo mwana ku nsi embeera yennuma nsaba bwenkanya bwe muntu yenna naalaba banaalaba ebintu bino nsaba buyambi nsaba bwenkanya mukama wange kubanga kyampitirirako bwe bagamba nti sibamanyi ebifaananyi bino byennina ebya Bishop Luwalira nga tannabeera na levulandi maama n'abagereka yajjayo okuzimbayo ekkanisa essomero ebizimbayo nanga gyedi ebifaananyi nno biyinza okuba nga kalekaleko naye zino ze wasoose otulagira kyenda mu mukaaga na biki na biki akuwatwaliranga liivu salaali n'ebyekuusa biwe bityo zimpapula ez'enkukunala z'olina ezikakasa nti wali mukozi ku Sanyu Babies Home era baali bakumanyi era baali bakusasula okusinziira ku kyenda bye naye engeri gye baakugobamu tewali kasiimo tewali ki tewali ki emyaka 18 gy'ogambye gy'obakolera ago ge maziga omukyalo ono gaakaaba kati saawa zino tewali bwenkanya baakyusakyusa entegeera y'obulamu bwe obwongo bwe bwakyukamu kubanga naye agamba tamanyi bwe yafuna kawuka ako buno obwana bwe baleeta obumu baba babusudde mu ttooyi obulala babuleeka mu takisi obulala kasasiro obulala bubeera mu mbeera ez'enjawulo ne babuleeta ne babateekaawo ku Sanyu Babies Home safety measures ziyinza okuba tezaaliwo mu byobulamu by'abana abantu kubanga naye agamba tamanyi we yajja bulwadde naye ate okumanya nti mulwadde kyekyamugobya ku Sanyu Babies Home so anoonya bwenkanya ku mulimu gwe yayagala ennyo ogwamutwala emyaka kumpi ebiri naddayo n'asoma eby'abaana naye ne bamusenza busenza luti ng'atalina saaviisi yawa ekitongole kya kkanisa ya Uganda kino ekirabirira n'okubudaabuda abaana abataliiko mwasirizi oba abantu baabwe be badampinga obudampinzi awo nga balinga abatabaagala agamba nti nedda yeetaaga obwenkanya ku mulimu gwe yayagala ennyo era gwe yakolerera ennyo mu myaka gye egy'obuvubuka n'avaamu oba n'asiibulwa mu ngeri nga bwe mugiwulidde bwaginyumya toddangayo okuva olwo siddangayo kusanyu nanki atimwogerangako okuva olwo siddangamukwogera naye okwalinga okwogera naye era twesanga ku kyaki byali by'abakyala bakristaayo
Awo ne mubuuza ako ne mala ne kita naye nga siddangayo. Oyo sirimu yatandika mu 93. Sirimu yava Lukaya, Masaka Lukaya, yavanga. Abaana babajanga ne Lukaya ne babatuleetera nga bazadde baabwe bonna bafudde. N'olwokuba nti twali ku mulimu, abaana toyinza muleka asesemye, toyinza muleka ali mubbi, tebamukuba mukuba mpisa omusaayi ne gusigala ku busuuka, ng'olina okubooza kubanga toyina kigirafusi. Kubanga ekyo ne Dokita Mpalampa yajjako omuddwaliro lumu. N'agamba naye bana abaana, nabo omusaayi gwonna bagujjudde suuka, ng'okwata bukwasikako kasesemye, omanyi omwana ono ali ki, yavaawa. Obulamu bwakwegendeza naye toyina na girafusi, ne mugamba tetuyina girafusi, era zaaliyo teziriyo mu kitongole, nga tukozesa ngalo zaffe buli kimu. Oba bbi oba biki, byonna ngalo zaffe nga tetuyina girafusi ze twambala. Olina ekintu ekyessalira kye wandyagadde Sanyu Babies Home ekolere? Bwe tunaagendayo okubasisinkana ffe kye tuba tubagamba nti Mire Nakibuuka ali eri gamuyitamu amaziga olw'ebyo yabakolera ne mumusenze oluti kubanga yafuna obulwadde ate nga naye alowooza kyandiba nga yabujja n'eno. Olina ggwe muli ky'owulira muli mutima nti kiyinza okuzza emmeeme y'engulu singa ababeera bakikoledde? Ekintu kye nsaba, nsaba bwenkanya. Firiji tebaazikuwa? Firiji tebaajimpa. Naye yazikusuubiza yafa. Naye yabyogera yafa nga sibifunye. Naye nga nze nsaba obwenkanya ku bbanga eryo. N'olw'etteeka eryo lyayita teri kugoba muntu. Nsaba bambeeko kye bandiyirira. Omutima gwange bagunaazeeko amaziga amangi genkaabye n'enjala ennuma, enjala gye nsiiba. Wamala n'ozaala abaana? Sinnaba. Era mu bulamu weekyayira ddala? Ngamba si kwekyawa nti weekyawa. Ngamba bwe walabirira ennyo abaana Namirembe. Sorry, Sanyu Babies Home. Olinganga eyafuna famire mu bulamu bwo gy'owulira nti wabeera confident nayo? Famire ngifunyemu abo abaana be nalera. Era abo abaana be nalera bafubye nnyo okunoonya, bafuba nnyo okunoonya amasimu ku bamaama abaabalera ab'edda. Abaana abo mwemuli abaana abali awo, maama nakumwana nakubira maama gulayo sukaali, maama gulayo kanyama, maama gula sukaali, ne bankubira essimu ne bampeereza ku ssente ng'abaana abo bannyamba. Naye ekyennaku ekirala kye nnina ku mutima gwange bwe mba nkyogera mu bukyamu, Mukama nsonyiwe, abaana abo bakwata ekkubo ne bagendayo kati baakula banoonya fayiro ezo okulaba wa gye baabasuula, wa gye baava, basobole okwetambulirako bagende banoonye mu bitundu mwe baabaleka. Mulimu kati bwe baaleka mu malwaliro, baabo batalina kyajja kukola kuba nnyina aba yamuleka mu ki, mu ddwaliro, ate n'amannya ge baalekayo tegabeera matuufu. Naye mulimu bwe baasuula, n'akulabye, Kasubi, wa bwe batyo, ebintu ebyo likodi zonna zaalinga mu fayiro. Naye ky'ennaku kye nnawulira nti fayiro ezo baazikwata ne bazookya. Abaana bali mu maziga. Naye kino nkikoowoola kuba n'abaana abo be njogerako nabo nabagambye beekuŋŋaanya abaana nga bawera 10 tugende tunoonye probation officer. Omwami oyo essimu ye njirina, bagimpa tugende ku mwanga tu kuba twatwalanga abaana buli myezi bajyalinga mukaaga nga ffe tulina fayiro ku Ssanyu ne kooti ng'erina fayiro nga tugenda ku mwanga tu nga omulamuzi bwe bajjayo fayiro z'abaana ziri naffe tuba tugenze n'ezaffe wano, omulamuzi ng'asoma omwana erinnya lye nga tusitula omwana tumuyimiriza, ng'asoma fayiro zonna abaana abo nga tusitula nga tubayimiriza. Kati nze kye njagala okuyamba abaana bano tugende mu kooti eyo, mmanye kooti etereka myaka na myaka. Sirowooza nti fayiro z'abaana abo teziriyo okuva 9 we natandikira mu 9 mpaka 2026. Fayiro z'abaana abo mu kooti mmanyi gye ziri, abaana basobole okumanya nti bansuula wano abuliddwa. Nze ndi mwetegefu okulera abaana abo singa nfuna awagazi we nsobola okubeera. Omwana abeereyo oba awasizza amanye nti maama gy'ali amuleetera muzzukulu. Omuwala afumbiddwa agambe maama gy'ali mutujangu tugende ewa maama nga balina we basinziira. Naye abasinga obungi tebalina, bakyali mu bbanga. Tweyanziza nnyo, tweyanziige kugwa agenda maaso n'okutulaba. Enkola yaffe ebeera nnoŋŋamu. Byayogeddeko byonna nga bwabyogedde era tujja bitwalira bannaffe abasanyu Babies Home. Good enough nti kitegeddeko nti omukyala eyamunaabira mu maaso akyaliyo. Tujja kusimbula tugende tunyumyeko nabo banaaba tuwadde akaaganya tulabe way forward.
nena mwabajukira anti yabalera mumwe balizanga ddala Robert Mutebi na nyine field ya Isaac Kyagambidwa ne Yasin Kikoyo tunaddamu mubere bulungi mwera